kitalo nnyo munnange ekya looya looya yafudde ekimotoka kyamugwiridde muakirabye nga yakagula emmotoka ye naku bbiri bannanga eddogo liri mu nsi oyo looya alabika ddogo ekimotoka ne kimugwira bwe kityo nze banna enatidde omanyi ekimotoka eknek looya omulamba kyokka myaka asatu musanvu asomesa mateeka ucu abadde yakagula emotoka yempya naafa bananga obulamu life zeobala ns nava ku nsi junor onoonya sente emyaka gyofuniramu ssente ate gyofa kyokka loya yabadde yakagula emotoka naku bb0ri ubu abayina ubicu mu uganda balabika tebaanakuweera naukumi yagigula lwa mukaaga ekimotoka kyamugwiridde so kitalo nnyo bambi abadde musomesa ku ucu ngaate siniyalooya bwato bwe yafudde so abantu obulamu butumaliramu bwereere ensi eno etumaliramu bwereere bannange singa mutegeera nti ku nsi eno tuli bagenyi terina nyiniyo abantu abamu mwandiekubye mu bifuba ebintu ebimu bye mukola kakati bwolaba munnange looya oyo engeri gyeyafuddemu saawa b2r akedde agena mu kkooti bwe kity ekimotoka munange nekijja nekimukuba ate kyakubyemu iye naye poliisi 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 mutuyambye ku bimotoka ebyo ebinene ebimotoka biri ku nguudo tebisiba ebyo ebimotoka ebyo ebinene ebyo birole mwana byetika migugu nkokoto bisomba musenyu banange traffic police muteke emu amaanyi ku bimotoka ebyo tebisiba wati temuzzaawo inspecisiyoni za buli mwezi mwali mulese inspection nti emotoka zikeberebwe buli mwezi emmotoka ziri ku nguudo zirimu poor condition nikitufaayo amaanyi gonna traffik mugase ku bimotoka ebinene birole babivuga ennyenda mpanvu tebabikola saavici tebisiba biri ku nguudo bitta abantu muzeewo traffik police mutuyambe muzeewo marth inspection buli mwezi ebimotoka ebyo bikeberebwe ebimotoka biri okubyetekka musenyu tebiina wadde amataala noosanga ekimotoka kiroole kinene kyafiiridde ku kkubo kikyaliwo ebyo ebimotoka bifiira ku makubo ne bibeerawoawo kati omuntu aba avuga n'akigwamu so aba trafiki mutuyambe guno si gwe mulundi ogusoose ngaebyo ebimotoka birole bitta abantu lwabutasiba niy nga ekintu kyonna ekizibu kyonna kivudde ku kintu ekyo we don't have marthiry inspection ku bimotoka ebyo ebinene ebimu n'ababivuga tebalina driving permit butany boy omuntu agenda n'twala omusenyu ku saiti tanyboy nadda nga yakivuga so please trafik police tbasaba muteeka amaanyi kuloole bino ebimotoka ebisomba omusenyi so that tetuddamu kufiirwa bantu bamaanyi bwe batyo loya yanumya ennyo loya yanumya ennyo musajja watt abadde yakagula emotoka ye agenda ku mirimu gye kiroole ate gekyacnfuingoatoteeka bya gavenance mu bulamu bwabantu dont brin your politics into peoples lives pepleas toleeta bya bufuzi mu bulamu bwabantu nosobola ozanya politics elsware bwe mba njogera ku bintu ngaabantu bafudde toleeta byabufuzi wano please manyi abamu mwagw eddalu we are talking about people who are dying on road accidents don't bring your politics here okay toleeta bya bufuzi mukufa kwabantu life first tusobola okuzanya ebyobufuzi in anything but when it comes to people dying when it comes to people losing their lives dont bring your politics it's not brinyoroliticsnoeded oba owagira kibiina ki oba oliwenaalemu oba nupu death on roads is a fact. accident temanyiwenupi temanyiwenaaleemu temanyi ntizepagira jema dive omusiru dwive atamidde motoka service taina chibina. so don't put me at your level of thinking toteka I'm past your level of thinking so please don't bring your politics here mose nganjogera ku bintu nga bantu bafuddan very serious a person lost his life innocently innocently and you think its funeciss aamu oba mwagwa eddalo tuli mubintu byamagezi oleta bya gavenance ebya gavenance genda obyogera eri mu palament tsrgovenances bweoba yagala bya govenance genda eri mu bakansala ba mp noainabout adershipanogeauoad accidenttainaboutaccdent pas njogera kububenje wono siri kwogera ku bya bufuzi you can chuse to play yor politics naebintu ebirimu okufa kwabantu let us take themselve because today is him tomorro itsme obubenje ku nguudola era afudde mulala enkyafamireyo enkyanze so si kyetokyakusekeramu etsnot fun nidon't find itfn nyway abantu abafiriddwa abantu babwe bece o baddriin beban abavuga the, they are not din service manyi abantu abafudde mu na driving permits by the way And you think theway noikisesabuli kiatugenda kibulaemingiramu

wantmuseven to comefrom state house t che trafi cars we mutajeemweye embeera abanauganda gye mulwadde buli kimulinda mu seven everything museven watifeeulunot byaraund uganda enakoma so bambi abavuzi bemotoka abantu muvuga bubi nze mbeera oko ku luguudo abantu muvuga bubi ou drive badre oyisawo otalina kuyisiza abamu ednne road syinis temuzimanyi kati express highway bakugamba onesripaledde vuga zino temwagala bbenguudomb enguudo sizezivuga emotoka bantu bebavuga emotoka oo emotoka sizezitta abantu abavuzi ababi bebatta abantuilo a mundu tetta muntu omuntu yabasa ount Tuza gati mundu ya so mundu. E mundu bako sanko zesi. Kati we can't say the gun is a bad. People bad. Because people are the ones who are using the guns. So, a chit accident. when the traffic police muko that's a fact. Elaba traffic mwenambe baza. You have done a good job. At least, what we to to Uganda, kuliko uh, kuriko bit of of sanity.